Let me kankubulire buli muntu nga achassa alina olugero lwagera buli muntu nga achassa alina emboozi gy'anyumya teri muntu mukoowu mu kunyumya emboozi naye ng'omwana oyo mutuufu mu ngeri ki mutuufu mugamba nti ye tasobozeseddwa okuvaayo gy'ali kubanga naffe kennyini abali eno tetusobozesebwanga naffe kennyini tukyatoba naffe kekini tukyatoziira nakava kugamba kati nti nze kennyini amanyi ekintu kye nandibadde nkola kati nange nakkiridde ne nzikiriza ne Farida Naluyange nti osobola okukola firimu mu nnaku ebbiri era kati nzikola njaga kufulumyanga firimu ssatu buli mwezi bina Uganda lwakuba wulira n'ekyaye ge mazima ge tuliko kati nti bw'ona olinda tojja kutuukiriza osanga mu ngeri eyo ate nja kuwa emikisa abantu ngaabo bafali ng'oyo omukyala eyayomba najja nanegattako ne tugenda wamu ne tugenda wamu ne mba nga nnina kye mmulekera naye kaakati nkubuuze nveewo mmulekere ki kiki ekiriwo kye mmulekera naye kennyini talina kwagenda kukola ki naye kaakati at least nze newakubadde nange nkyali kale bwerebwe newanise nange sayo nangwa naye at least akyakwatiridde ki amagulu gange tetutagwa naye fenna tuli mu kkubo lyeki lyerimu katusooke tulwane tuyitewo naye nga ye mutuufu nti tasobozeseddwa era yeetaaga nze nange nempeera obuvunaanyizibwa bonna bonna abavunaanyizibwa okumusobozesa tebataddeeyo interest omukyalo ono mulidde abuuza tugambe kati National Theatre yaani nange simanyi nanyiniyo kati kwalina office owange ebyo tulibidde olulala olaba gundi olaba ekintu ekyo kyoyogeddeko abaana ngaabo abajja mu film yeyo sector senga yalina system nebeera ng'erina incubators essaawa ono nyinza okugaa tetulina national troop tetulina national choir abaana ngaabo twandibadde essaawa ono tulina amagye gaffe nti gano we bituuka representation nga eri international bano bwe bituuka nti dance eno so we don't have incubators tetuyambye abaana tebayambiddwa buli omu astruggolinze nga ye kyova olaba nti nkyogedde nti yes we have managed to penetrate by Ugandans waliwo abapenetratins to the global market but on individual basis so bwe tuba tugamba obuyambi bwa government most of the time tetutegeeza nti sente waliwo ebintu infrastructure ng'omuntu ne oba tomuwadde sente oba omutereddewo oluguudo kwakola ki kwatambulira so the sector needs to be empowered. Film city twajiwulira baji tunyumizaako era tukyalina okukkiriza nti luliba olwo eritutuukirira naye kati nga tennaba nandyagadde obategeeza abo abaliyo nti tetwebase nga bwe nkugubuulidde ekiri ekazinga eyo nze nali simanyi mbadde embeera eno nga neewanise naye nagenda okulaba waliwo omukazi bamuyita Farida Naluyange akola firimu buli lunaku ate namulaba sigamba nti mpulira buwulizi natuulawo wiikisi bbiri ne ngamba nyakiraba engeri gy'okola firimu munaku bbiri nange ne ngamba kankigezeeko nabo bansobola okukola firimu muki munaku bbiri era nenjikola nange nenjimala era kati ndooza nange ndi mukozi wa bina Uganda nafuuse dda because that's the only way otherwise buli lwonoogamba nti tulinde tukole ekintu mu butuufu bwakyo tojja kufulumya bifaananyi tojja kufulumya tolowooza nti no kijabeera substandard kakati ekikulu kyetuliko kati kyovola wanga firimu zaffe tezinatuuka ku affectinga the regional and global market akatale akaneneko lwa nsonga kati tugamba tugere engero zaffe ezaffe ezaawano nti omuntu bw'atunuulira ekifaananyi atunuulira lugero kyovola mobile phone ne bw'okwata ka news item ku mobile phone abantu bajja kwetoloola 10 okukalaba nga wakakwata bubi naye nga kabakwatako kakati katujira tukola practice kukola let us archive tukole omulimu government gwe yali badde ekola okusobola okututerekera ebyafaayo byaffe ffe katujira tubyeterekera mu ngeri entono gye tusobola nga bwe tubalinda batuletere eyo film city nga tubalinda bakendeze emisolo ku byuma bye tukozesa tusobole okukompitinga ne bannaffe mu East Africa.
Yoye nyini. Echa agenda maso, definitely. Echa rimu discussion. Na ye, sana nkulimbe, nandia gado jogira kenyo. Because it was a learning experience kuliomu ya jirimu. Kuliomu ya tuwajamu. Era, nsubira antibechikuwa atako. Bacha achirina mu interest. Kupanga, abantu bana Uganda tuweta gani tutegira. Nti buno obusungu wetulina bonna buvawa buno obulumi wetulina bonna buvawa ate tusobola tutya okubumalawo okubujjawo engeri yokka gye tusobola okukola ekyo nga tuyise mu ndowooza z'abantu tuyise mu experiences z'abantu bye bayiseemu bye bazze balaba ne tubyogerako ate ebyo tubyogerako mu firimu na mizannyo gino so far ceasefire nagira bagitemyemu small episodes so ate egenda ku YouTube kweri. So ate genda ku UBC bajajiraga na ye nga twandisabye bwe basobodde nga bagadde emboozi eno tujongereyo. Let me kankubulire. Buli muntu nga akyassa alina olugero lwagera. Buli muntu nga akyassa alina emboozi gy'anyumya. Teri muntu mukoowu mu kunyumya emboozi. Naye ng'omwana oyo mutuufu mu ngeri ki? Mutuufu mugamba nti ye tasobozeseddwa okuvaayo gy'ali. Kubanga naffe kennyini abali eno tetusobozesebwanga, naffe kennyini tukyatoba, naffe kennyini tukyatoozira, nakava kugamba kati nti nze kennyini amanyi ekintu kye nandibadde nkola. Kati nange nakkiridde ne nzikiriza ne Farida Naluyange nti osobola okukola firimu mu nnaku ebbiri era kati nzikola, njaga kufulumyanga firimu ssatu buli mwezi bina Uganda. Lwakuba wulira n'ekyaye ge mazima ge tuliko kati nti bw'ono olinda tojja kutuukiriza, osanga mu ngeri eyo ate nja kuwa emikisa abantu ngaabo bafali ng'oyo omukyala yayomba najja nanegattako ne tugenda wamu nemba nga nina kye mmulekera naye kaakati nkubuuze nveewo mmulekere ki kiki ekiriwo kye mmulekera naye kennyini talina kwagenda kukola ki naye kaakati at least nze newakubadde nange nkyali kale bwerebwe newanise nange sayo nangwa naye at least akyakwatiridde ki amagulu gange tetutagwa naye fenna tuli mu kkubo lyeki lyerimu katusooke tulwane tuyitewo naye nga ye mutuufu nti tasobozeseddwa era yeetaaga nze nange nempeera obuvunaanyizibwa bonna bonna abavunaanyizibwa okumusobozesa tebataddeeyo interest omukyalo ono mulidde abuuza tugambe kati National Theatre yaani nange simanyi nanyini yo kati kwalina office owange ebyo tulibiddira olulala olabe gundi olabe ekintu ekyo kyoyogeddeko abaana ngaabo abajja mu film yeyo sector senga yayina system nebeera ng'eyina incubators essaawa ono nyinza okugaa tetulina national troop tetulina national choir abaana ngaabo twandibadde essaawa ono tuyina amagye gaffe nti gano bwe bituuka representation nga eri international bano bwe bituuka nti dance eno so we don't have incubators tetuyambye abaana tebayambiddwa buli omu astruggle nze nga ye kyova olaba nti nkyogedde nti yes we have managed to penetrate by Ugandans waliwo abapenetrate nze to the global market but on individual basis so bwe tuba tugamba obuyambi bwa gavumenti most of the time tetutegeeza nti sente waliwo ebintu infrastructure nga omuntu newoba tomuwadde sente oba omutereddewo oluguudo kwakola ki kwatambulira so the sector needs to be empowered.